singa omuntu aba yewandiisizza kuba mwami Kasulu ono yakiŋŋambako ekibanja kye kyonna yakiwandiisa kati bw'amala okuwandiisa ekibanja ekyo n'ayagala okutundako kakati bw'atundako aba amenya amateeka oba mwami Kasule waddembe mu buyinza bwe nga nannyini kibanja okutuukiriza ekirooto kye oba obwetaavu bwe ng'atoola ku kibanja kye n'atunda kyetumwetaaza okufuna lukusa muva mu Buganda Land Board jangu mu Buganda Land Board tuukiriza ekkakalabizo erikulinaanye okumpi kati ngaawe ekagoma osobola okugenda wali ku Nakkuule enansana ku Kibulooka n'obagamba nyala kutunda ku kibanja kyange kanfune olukusa bw'obanga wakikola dda nga wamenya amateeka tusobola okuyamba n'otereeza jangu n'endagaano gye watundirako ogambe bannange namenya amateeka nali simanyi kye nina kukola natundako kubanga ffe ekibanja mu fayiro zo tumanyi ekiri ekikadde kitatuinza obba nga watundako tufuna endagaano eyo gireete tukuwe olukusa wadde tumala tuluuziza mabega naye kikuyamba okusigala mu mateeka ate mu Kizito okugaba ogenda gabira abaana ogenda gabira mukyala ogenda asita kibeera nga wejjako obwannannyini bw'ekibanja oba ng'oyise mu kutunda oba mu kugaba sooka ofuna olukusa bw'oba tofunye olukusa oba weetadde mu matigga kubanga singa nnannyini ttaka singa Buganda Land Board egenda mu mbuga z'amateeka neeraga nti nowagaba ekibanja ekyo nga togifunyeeko olukusa amateeka gajja kukulamula ekibanja ekyo kikufe ekyo kyewagaba ate kikwetaaze okuliwa oluusi na byombi ekibanja kikufa n'oliwa ate n'osibwa bintu bisatu bituuka ku ggwe n'olwekyo okwewala embeera eyo omuntu yonna nga tannatunda sooka ogende mu Buganda Land Board ofune olukusa oluvannyuma lugende mu maaso otunde bw'oba ogenda kugaba kyekimu bw'oba ogenda kukwewola kyekimu ekintu kyokka kyokka kye takwetaaza kufuna lukusa kufa kubanga bw'oba ofudde awo tewategeka kufaako n'olwekyo ebyo bigenda ng'omugabo oguli mu kiyamo okugenda eri abantu be walaamidde awo olukusa terukola ki teruliiwo kubanga byakufa naye byonna ebisigadde kugaba kutunda kuwaanyisa byonna byetaaga olukusa